Enteekateeka tumaze okufuna programu okuva mu America nga muganda waffe mukwano gwaffe Mese Bontwe bwe tumanyi amannya amazaale Nicholas Mpiirwe ajja kuba nga atuuka ku kisaawe ky'Entebbe ku ssaawa 4 n'eddakiika 5 kitegeeza nti ejja kuba ebula eddakiika 10 okuwera essaawa 5 olunaku lw'enkya olwokuna. Obudde bujja kuba bwa kiro. Era batugambye nti ali mu kkubo ajja, naye naffe tulinze essaawa ezo zennyini ze baatugambye, kubanga akakiiko akakola ku ekyo kalonze abantu abajja okugenda wali okwaniriza omulambo oba okwaniriza omubiri gw'omugenzi. Bajja kuba beetegese bulungi, essaawa ezo zijja kubasangawo. Enteekateeka bagenda kumukwasa funeral service company eyitibwa Executive Funeral Service ejja okubeera ng'emurisiivinga okuva wali ebeere naye. Kaakati ate bw'eneemala okubeera naye tukomewo eno mu kakiiko akateesiteesi twongere okukola puroguramu nga bw'eneebeera. Wayinza okubaawo enkyukakyuka mu ntambuza y'omufu, wa waasooka addako wa addako kino, ekyo kijja kuba nga kikolebwa ng'omufu amaze oba omulambo gw'omugenzi gumaze okutuuka mu ggwanga guli mu funeral service, then akakiiko kasalewo wa wasookerwa wa waddako, bwe tutyo bwe tujja okutambula.